Yesu Amala musoke mulindeko mulabe wano. Abamanyi Yesu Amala musoke mulindeko mwangwe mulabe wano. Kati Yesu Amala ngabe mujiraba yina abamanyi wo bulungi mwetegereze mulabe tugenda ku site ya Fempia. Nansana Yesu Amala. Site ya Fempia Nansana Yesu Amala. Abamanyi Yesu Amala mumanyi wo wano wonna. Mutegera wo bulungi ddala. Bemba mumanyi Yesu Amala wano nkakasanga mutegera wo bulungi. Kati tukyamidde wano. Ku Yesu abamanyi Yesu Amala tukyamidde wano. Wano wenyini nyini wetukyamidde tugenda ku site ya Fempia. Abamanyi Yesu Amala mujje mwetegereze bulungi mulabe. Site ya Fempia Nansana gye tugenda ko kati obudde buno okulaba empya ezeewo. Poloti ya 5 ku 10 naye tewali byapa. Poloti ya 5 ku 10 Yesu Amala. Kakati Yesu Amala nga bwe mulabyewo bwe tutyo tuli mu kugendawo. Ku site ya Fempia tuli mu kugendawo wano olw'edda amaduuka weegali. Weegali olw'edda agaliwo. Njagala mwetegereze okuva ku kkubo okutuukawo. Waliwo mita. Just 250 meters. 250 meters. Bwe wetegereze olabe tugenda okuyita n'okutuuka ku site. Oyagala kuzimba maduuka, oyagala kuzimba rentals, oyagala kuzimba hoteli, oyagala kuzimba somero, banange simanyi kye nnyinza kuwogera. Naye wano eno ye site eyo gy'olina okugulako. Mwetegereze mulabe. So kati mulabe, tukkiridde bulungi, tukkiridde bulungi, tuli mu kukkirira, bino byonna bikomera. Mwetegereze mulabe. Mulabe nyumba, mulabe site weri. Mwetegereze mulabe site weri. Tuli mu kukkirira bulungi. Oba omanyi Yesu Amala. Eno kubanga omanyiyo. Tuli mugenda kulaba site ya Fempia Nansana. Nansana Yesu Amala estate. Mpya ziri eka mukaaga. Zirimu poloti nga 7 mu plus. Mulimu poloti nga mulaba mayumba agaliwo. Oleda mayumba gago. Tugenda ku site ya Fempia. Kati mwetegereza amaduuka agaliwo. Mulaba obunene bwago, mulabe kye musobola okuteekawo. Kubanga eno site ekola bulungi amaduuka. Wetegereze video eno. Soko lindeko okuvaako, soko wetegereze olabe video nga weeyita. Tugenze ku site. Site yaffe amaduuka gaagano redda agaliwo, gamaze okuzimbibwa. Era ogalaba maduuka ga buvunaanyizibwa site yino. Site yino. Okutandikira wano wennyini. Tukkiridde, tukyasala. Era tractor zigenda maaso zigenda zikola. Tutandikira wano waggulu. Nga bwe mulaba tractor zigenda maaso nga zikola omulimu. Yeno site wano wennyini nyini wetuli. Yesu Amala, bamanyi ku Yesu Amala. Just meters 2.5 okuva wali waggulu okujja wano wansi. Mulabe waggulu amayumba olw'edda abazimbye. Eno site eri waggulu bulungi kasozi. Nga bwe olaba amayumba gaago. Olw'edda tractor ziri mugenda maaso kola. Tuli mu kusenda bulungi ekifo kyaffe. Nga bwe mulaba yeyo site. Wewo wennyini Yesu Amala site yaffe yeeyo nga bwe mugiraba. Olwedde ba neighbor mubalaba eri waggulu. Kati gwe wano bwojja n'ogulawo poloti, ne boteekawo somero, ne boteekawo rentals, ne boteekawo nyumba z'abapangisa, ne boteekawo maduuka. Kubanga kati wano tuliko kkubo lino. Lino kkubo eriyitako olaba abantu olwedde weebali. Ziri eka mukaaga. Zezo nga bw'olaba wali waggulu. Okuva eri waggulu gye twavudde. Paka eno yonna ekyali site. Ya Yesu Amala. Wano wennyini bannange bw'oba oli eyo ng'oyagala kugula poloti. Jangu mukisa guguno wano site yino nga bw'ogiraba site nnungi olw'edde bazimbyeko buli kimu kiri oke. Simanyi kye nnyinza kuwogera okuva eri waggulu nga bw'olaba tractor gye ziri eri gye ziri mu kkola. Yeno site yaffe ya Yesu Amala. Kakati site yeno yeno site yaffe eri ku Yesu Amala. Yesu Amala bw'oba oyagala site oyagala kuzimbako nnyumba za rentals, oyagala kuzimbako maduuka, oyagala kuzimbako somero, jangu mulimu guguno. Ziraba tractor zino ziri mukola. Olw'edda amaduuka gaagaliri waggulu nga gye tukkiriridde. Oba olaba ogalaba bulungi, buli kimu kitambula bulungi nga bw'olaba. Tractor yiyo egenda maaso n'okusenda. Wabaddewo emiti, wabaddewo ki, twagala kubatereriza site kugamba ebeerenga leveled bulungi. Nga ne bw'oba otuuse wano olaba olabira ddala ng'omulimu mulungi. So bw'oba oli eyo ng'oyagala kuzimba maduuka, oyagala kukola somero, oyagala kukola ki, site nkwegayiridde yiino eri wano ku Yesu Amala 250 meters okuva ku main road nga bw'olaba okutandika wali we tutandikidde. So mwebale kwagala Julie X Property Consultants Limited. Ate sente nno zakuteeseganya, sente zitegeerekeka, gwe jangu buzzi olabe sente awo ze tutaginze waggulu. Tutandikira ku sente ezo zitaginze awo waggulu.
olabe sente mmeka ze tusobola okubanga tugenda kwata so okugula tuveri waguru mukutani ko kutunda tuveri waguru ku kasozi nga bola attracted jeri tuveri waguru nga tujja tukirira tutunda tuganda teka yo sketch yafe mugenda jiraba sketch plot zona zona nga beziri ko sketch buli chimuko echiri mujye muetegereze tuchasenda site egenda kubera level di bulungi era nga bola gundi bola bemoloka zijja ne zijja eri ettaka ne zirileta nezijja neziyiwa wali ne tulevolinga twagala kufuna level bulungi okuva waggulu kwe gamba omuntu omwama kanga galabikira ddala bulungi nga maka malungi galabikira ddala bulungi ga buvunaanyizibwa bukuba kuteekako makaago ne wano omuntu yandi beteesobola kuteekako maka wano tulina kuteekawo maka olina kuteekawo kumansho zino za kumansho zokka kuteekawo nyumba z'abapangisa kuteekawo ssomero kuteekawo woteeri gamba bintu webyo byolina okuteekawo nenga tweyanziza nnyo tweyanzige mwe bali kwagala Juex Property Consultant site yaffe empya yino tuze tubalaga no site zaffe empya eyenkoowe mugimanyi neno nayo mugiraba so mwe bali kutuwagira mwe bali kwagala Juex Property Consultant yeno site yaffe empya aliye yongo yagala kugula yanguwa kubanga abantu bali mukugula abantu bali mukola ndagaano abantu bali mukugula yangu jogule ufuneri waguru boba sente zo zilina okusingo kati kanindeko ate site male kola bweti ate male kusenda fenso ngachi tujiba wabuchalinga tebanda maana kusenda Nute kwasa ate kutuka luganti ate singana kera. Kitu byagala. So tweyanziza nyo tweyanzege. Mwe bali kwagala Juex Property Consultants Limited. Where your dreams come home. Fetu abasubizo bali tere kyakabi. Echenja ula katalekeka wano twali iwo byapa. Tuli mu Nansana. Nansana teyina byapa. Tuba tukuguza ndagaano lintaka lya Kabaka. Nansana tetuyina byapa. Nibera ndagaano kiddamu. Tetuyina kyapa. Tugaba 5 ku 10 nenga si kyapa. Kubanga wano tuli kutaka lya Kabaka. Tetugaba byapa. Era utugaba ndagaano. Ebyapa bibiri ebyenkoowe erije nabalaze. Ne wano kumpi nnyo nnyini ddala abamanyi ku Yesu Amala. Ndoza mulabye ka video kuva gye katandikidde. So tubagalize emikisa mwebale nnyo mwebale ddala kwagala Juex Property Consultants. Mubeere bulungi mukama abawo omukisa. Juex Property Consultants Limited. Where your dreams come home.